Eddie Kenzo yalabika okubanga omugole amufunye. Bella Myra Bakrisa ye mchala agambi okubanti Eddie Kenzo naku zino gwa pepea na ye eranga labika ye mugole bulijo gwe tulindirira. Oligwe yayimbako mutulinda tulinda tulinda mugole. Yo musajja labika afunye omugole, but guys, ono mwala labika bulungi, ono mwala mulungi, ono mwala aine bitabo, ono mwala baina sente wawe, ono mwala timu naku, ono mwala yalabika amenyewo ekyokubanga Eddie Kenzo mbakazi wa badaina. She stands out like ye mwala wambavu wambanchiita mwana asomye kwa bugumizi bwako nyo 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 okamala. Omchalo no Bella Myra Bakrisa chigambi okubanti mu Tanzania basika mbade mugamba mwana musoga we jinja wololo nenga nacho chisoboka. We are still finding out, we are still on discovery. Tuchano nyeleza dada tumanyo no mwala dada ensibuko ye ntufu ilichi, but kusinza kugage na maso ono mwala Bella Myra Bakrisa mwala mu Tanzania lwakuba abaddenga jenyo mu Uganda era nga mwana wa myaka 26 egy'obukulu joka. Omwala ono yayimbako ne Apas walolimbo ngera yeyita Belinda. Belinda mu luyimbo olwo twabamu Apas na negayo omulala awo gwe nayabiddemu erinnya bakiga. Mukulaba kwange ono mwala abadde mu circles za music kitegeeza Eddie Kenzo ngayo omuntu era bayeetaaga omuntu ali mu lifestyle ye kinda ayinza omutegeera nga olaba Rema bwe yali ate mama wa Maya Yetrese bwatu yesi bwe yali. So ebiseera ebisinga omuntu aba kutegeera omulimu gw'olimu kibanguira okukonnectinga nengo n'omwala ye kigambibwa okuba nti mwala oba mwala wa business tycoon omu mu Tanzania era nga taata wono omwala ye Said Salim Bakrisa nga ayina kampani enene erimu kampani endala oba nga ayina mother company ya Bakrisa group of companies anga mu company eno mutsanga bu company ndala nga Azam TV, Azam Beverages, Azam FC nendala ezetuluba erigwa mweryo. Bella Myra Bakrisa mwala no professional doctor mbadde mu kimanyi nti mwala no musawo. Ayayayaya Rema yafuna musawo, so Eddie Kenzo yafunye musawo. That's the big similarity between these two couples jetuina so far bana nziganjo cha. But today njagala ba disclosing anti ono mwala musawo, she's a professional surgeon. Shegeza omwana ono wa kitibwa si wa kunyoma ateka kigambe anti nokufumba kutegera kusinzira ku sources zangenzi ezili mu big talent, ezili mu big talent fans, ezili mu bana bampa information jeso akulinda bawa. But for today let's start with this. For starters atoke tumanyo no mwala yani Bella Myra Bakrisa ngawe mbagambi nti mwana mu Tanzania aine miaka 26 tatawe business tycoon mulamba akulia Bakrisa group of companies umulia Azam TV, Azam Beverages, Azam FC nendala ezigwa mutulu beryo era nga Bella omwala ono she's a professional surgeon, a doctor by profession. Tumulabyeko oba abaddeko mu nsi ez'enjawulo German, Switzerland, USA ne Africa wayne nga atambula mu nsi ez'enjawulo era ng'omwala ono munnange she's a graduate yatikkirwa emyaka 2 emabega. She's a graduate, yeah, that's the right English. Munnaye okufumba bagamba kutegeera kubanga ennaku zino ali mu Uganda mwali dala dala dala. Alabika si wakuddayo kati naye wabula alika holiday mu Uganda wano. Tumulabyeko mu ife benjawulo n'Eddie Kenzo nga bapepeya era omuwala ono yennyini twamulako mu kavideo ka Maya omukono omweru ogwo gwali guweweta Maya nga te kiraga nti waliwo connection ey'amaanyi. So Bella ono Myra ono Bakrison alabika okubanga yagenda okubanga asigala mu kiyungu kyaffe tubadde tubonaabona nnyo papa. Congratulations, ekibanga kituufu obanga wasazeewo okubanga ate munaye omutwe aga omutukuba omutusembereza weewaawo naffe we shall be celebrating together with you. But anyways, subscribing atanaba.